Sheikh Sulaiman Kasule Ndirangwa emyaka 50 ngo yawadde sikazi wa Kampala alangiriddwa okubeera Supreme Court w'ekiwayi ekibuli omujja olunaku olwaleero Ndirangwa wakudda mbigiri bya Sheikh Zubairi Kayongo eyafa mwezi ogwokuna omwaka guno ono alangiriddwa nakasibu olukiiko lw'amateeka olw'oku ntikko oludde ekibuli nga lukulirwa Sheikh Obed Kamulegeya nga tebannamulangirira basoose mu kafubo okuva ku makya okutuuka ku 7 ez'oluggulu lwebamulangiridde Sheikh Kamulegeya ayise bannamuwulire n'abanyinyira ng'olukiiko lwakulembera awatali kwesalamu nti lulonze Ndirangwa adde mu bigeri bya Kayongo asobole okutwala obusiraamu mu maaso oluvannyuma bafulumyebwe era omuwandiisi w'olukiiko luno olonda Supreme Mufti Haji Anas Kalisa namulaga bannamuli omutongole yanalambulula enteekateeka zonna nga bwe zibadde n'emitima gye bayiseemu okumulonda lutudde ne lulonda His Eminence Sheikh Sulaiman Ndirangwa abadde disitulikazi wa Kampala agambye nti obadde w'amanya mangiko agaweereddwayo okupakanyako ebiro zinokulondako ne bakizuula nti Ndirangwa yasinze ebisaanyizo mbasaba babeere bagumiikiriza ngaabo babadde beegatte bakole emirimu egitwala obusiraamu mu maaso n'egitwala eggwanga mu maaso Ndirangwa mukwogera ku asimbi b'amaseeko olukumisaamu obwesige neyeeyama nga bwagenda okulakonya obusiraamu n'okuyamba okwegatta kw'abasiraamu mu ggwanga Allah mwebaza ate oluvannyuma ne neebaza bakadde bange abatuula ku lukiiko olukulu olukulirwa Sheikh Abdi Ubaid Kamulegeya nga ssentebe waalwo Hay'atul Kibaaril Ulama olw'okunzisaamu obwesige ne bannonda okubeera Supreme Mufti asabye Allah akulembere bulungi abasiraamu n'asaba n'akalulu ka 2016 ke tugenda mukayitamu obulungi n'okusaba Katonda kubiri mu ggwanga ebyokulonda byonna bitambule bulungi Katonda atuwa abakulembeze abalungi ate era ne bannayuganda balonde abakulembeze baabwe nga Allah ye mukulembeze waffe amannya gaweze naye sijja gakugulira naye nga gabadde mangiko ne tulonda mu ono yekka tugamba nti ono yalina ebisaanizo ye Sheikh Muhammadu Kibaate ng'ono yabadde akolanga Supreme Mufti okumala emyezi 9 wakusigala nga myuka wa Mufti yasooka nga ye Sheikh Habib Kabasa ye myuka wa Mufti owookubiri ate ekifo kya Ndirangwa ekya disikazi wa Kampala balondeddemu Dirisa Lushazi n'olukiiko olufuzi lujjuziddwa naye ng'ebifo ebisinga abibadde mbabisigaddemu nga Sheikh Nuh Muzatabate nga yakulira daawa alondeddwa okubeera omwogezi w'ekibuli ngaza mu kifo kya Sheikh Hassan Kirya yatemula omwezi ogw'omukaaga omwaka guno abasiraamu abogere na bukede TV balaze sanyo olokufuna Supreme Mufti omujja ekintu kibaludde nga bayayanira era tuyina essanyu ddene yamaanyi nnyo kulebika ntufunye omusajja eŋŋwaŋŋuli nolwekyo tukumwebaza era nga tulina essanyu lingi okulabika nga neyakkiriza obuvunaanyizibwa obwo obumuweereddwa w'atabadde n'abeera nga tenga mwana weewaffe ate nze we Masaka naye wanabanga hadde amaanyi kuba nti ebintu okubikomawo tebyabula Ndirangwa yazaliwa Masaka mu 1995 nga basadde be ye mugenzi Muhammadu Kasule nga nyina ajiri na Kawongo yasomera Seke Primary School ekinoni olwo siniya eyokuna n'agituya ku Birali ate siniya eyokuna n'eyomukaaga n'agisomera Emeka yagenda mu University Saudi Arabia ajja kuwugira mu Daawa alina abaana n'abakyala Sefu Majizofu Innocent ne Buyondo Uliya bakusakidde eggulu eyino ku Abukedde TV.